No why wanzitira ki nali sigenda kuwa sente zo abaana bange tebandisonyi kujja kumanya manyi kati wanzira naawe neweeruuta anti onoosonyiwa byebyo Abayi, mukulembeze kyaliko mwaba akajja. Okyabuuza ebyo okyabuuza ebyo oli owaffe oli owaffe oli omwerabira yaliko yaliko. Chuli. Si gwe Chuli. Yenze mukama wange. Abayi. Mujebaleko. Naawe ozze. Ono si ye bodyguard gwe wampona. Akula ki wano eno? Ono si ye minisita? Oyoga nali sikuwulira bye wanjogerako. Ate neki kinakwogera? Naawe ozze. Tula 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 tula. Basu bafuka ludda. Wano oli mu ggulu. Ebbanga tumaze wano oza twali. Ebbanga lye tumaze twatufuseeko. Yo waayi. Peji anagiddukanya ya TikTok. Naleseyo adimi oyo akubye. Waayi. Ate oli yani asirise wali. Oli. Oyo yali Jeno. Jeno ki? Jeno ki? Ba Jeno nga baali bangi. Eh, tomumanyi Kasirye Ggwanga. Omwerabidde. Yoyo. Ng'afaanana bubi. Onayegeye nambi. Yekyawa. Yajja ne baafu. Amalala kwalina amamanyi. Bukyanga tujja wano tatubuuza. Yalinako ku nsi yagaleka neno mu ggulu. Ye gwe. Ani anaakolera ebyokuyimba? Moze rediyo mwerabidde. Ayinayo ne sheeri eyo yagenze ne malayika Gabriel bagenda kukikuba. Kitule. Geyene ebooge. Owayisebo. Eno wali akakomando nga mpulira nfa. Eno teri mmere. Bamubye. Genda genda genda. Genda kumanyira.